Okuwummula. Naagalamira ne neebaka ne nzuukuka kubanga Mukama yankuuma. Obulokozi buli eri Mukama, omukisa gwo gubeere ku bantu bo. Tootyenga lwa ntiisa ya kiro newaakubadde akasaale akagenda emisana. Mukolera bwereere bwe mukeera okugolokoka era bwe mulwawo ennyo okwebaka, era bwe muli emmere ey'okutegana kubanga bw'abawa bw'atyo otulo abaagalwa be. Bw'onoogalamiranga tootyenga, weewaawo onoogalamiranga n'otulo otwo tunaakuwoomeranga. Otulo tw'omukozi w'emirimu tumuwoomera, obanga alya bitono obanga bingi, naye omukkuto ogw'omugagga tegumuganya kwebaka. Ayingira mu mirembe, bawummulira ku bitanda byabwe, buli muntu atambulira mu bugolokofu bwe. Mukama yeebazibwe awadde abantu be Isirayiri okuwummula nga byonna bwe biri bye yasuubiza. Tewali kigambo na kimu kibuze ku birungi bye yasuubiza n'omukono gwa Musa omuddu we. Naawe onoobanga mirembe kubanga essuubi weeriri, weewaawo onoomagamaganga n'owummula mirembe. Bw'onookyusanga ekigere ky'okuva ku Sabbiiti obutakolanga by'oyagala ggwe ku lunaku lwange olutukuvu, Sabbiiti n'ogiyita essanyu, olunaku lwa Mukama olutukuvu olw'ekitiibwa, n'ogissangamu ekitiibwa nga tokwata makubo go ggwe, so nga tonoonya by'oyagala ggwe, era nga toyogera bigambo byo ggwe, kale n'olyoka osanyukira Mukama, nange ndikwebagaza mu bifo ebigulumivu eby'ensi, era ndikuliisa obusika bwa Yakobo kitaawo, kubanga akamwa ka Mukama ke kakyogedde. Kale obanga mulya, obanga munywa, obanga mukola ekigambo kyonna kyonna, mukolenga byonna olw'ekitiibwa kya Katonda. Kale wasigaddewo ekiwummulo kya Sabbiiti eri abantu ba Katonda, kubanga ayingidde mu kiwummulo kye, era naye ng'awummudde mu mirimu gye nga Katonda bwe yawummula mu gigye.